Okere de kurutimbe mukwano gwange olwa waka machaga lunaku lwa mande nkwaniriza omurundi omulala webale nnyo kukikola ne tutambula fenno kubanga twekenneenye ensonga semasonga bwezi kyonga bwe zitambula obudde buno nkututteko wali munda mu ggwanga mukwano gwange erimanyiddwa nga erya Isirayiri naye okutunuulira emirerembe egiriyo obudde buno ebintu nga bitabukidde musajja mukulu Benjamin Netanyahu oluvannyuma lw'abantu ba bulijjo okwekolamu omulimu ne basalo ne bagamba leka tuzingeko ebibuga ebyenjawulo ebibuga ebyensonga nga twekalakasa mu kuwakanya gavumenti ya Netanyahu ekyalemeredde okubanga eteeka omukono ku ndagaano n'abasajja ba Hamasi okwekalakasa kuno okwakasa mmeme akuzza oluvannyuma lw'amawulire okutandika okubanga gatabaala eggwanga ery'Obuyudaaya anti nga bategedde nti abamu ku bantu Hamasi be yawamba anti baazudde emirambo gy'abadde mukaaga emirambo gino mukaaga gyazuuliddwa oluvannyuma lw'ensiitaani ya nnamaddala eyabadde mu bitundu bino eby'enjawulo eby'eggaazi omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri nalio kasitula bom naabiranga zisula ku bitundu ye byalowooza nti bijjuddemu abasajja ba Hamas nga n'olwekyo yabadde yeetaaga okubanga abikuba kuba byonoone yonoone byonna abasajja ba Hamas bafiireyo waliwo 5M erowoozebwa nti eno yabadde ejjuddemu ekibinja ky'abasajja ba Hamas laba omusajja omuyudaaya bw'atuuka okubanga asitula bom n'agamba kaji batuuzeeko aba Hamas bonna bafe nga bw'omanyi munnange lw'oyagaliza mukakitawo lutwala nnyoko abasajja olowooza abayudaaya tebaamaliriza nga ate batirimbudde abantu baabwe tebaamaliriza nga basse bantu baabwe bennyini nti abantu Hamas beekuumidde ebbanga neegamba nti abantu bano abateekeddwa okukuumibwa nga bali seefu eri ebbanga lyonna kwegamba abasajja bakotokedde busa kubanga ye Isirayiri ate bwe yazze abantu baayo n'eryoka ebeekoleramu omulimu babakolamu omulimu nga yo mu Hamas jjukira yabadde amaze okubanga bw'ati alengedde ekijja aba Hamas ne beetegula laba abantu bano ab'eggwanga erya Isirayiri Omuyudaaya nkubuulidde bwe yatuusa okubanga bw'ati abettira kaakati Isirayiri nga bulijjo bw'emala okubanga bw'eti erumbye ekifo kyonna n'esuubira nti ettiddewo abasajja ba Hamasi ekola ebikwekweto wano ku ttaka nejjanga esoti ampola mpola bongera okubanga bahakasa atano tugimazeewo oba nedda ekyaliyo mu Hamasi oba nedda oba tujje twongere okubanga tubamalawo kati baagenze okutuuka wali ttano eno nga ku mirambo gy'abantu babo bennyini Abayisirayiri nga mukwano gwange kuba kubba amaaso amangu n'embiro baayoddeyodde emirambo gino ne batuuka ogiggyawo era ne balaga ensi nti mulaba Hamasi kyekoze abantu baffe mulaba Hamasi kyekoze abantu baffe Hamasi n'evaayo obunnambiro n'egamba government ya Netanyahu ye mwaba buya buya basobodde kubanga mukola ebikwekweto ebyokwagala okubanga mutuusa obulabe ku jjye lyaffe ate Mungu n'abagirira obulabe ne mubutuusa ku bantu bammwe bennyini message eyo kankutegeeze nti yatambudde nnyo naye tambula okutabala eggwanga erya Isirayiri era ekyokuba nti Isirayiri ye yassa abantu bayo bennyini kye kyasinze okubanga kikuulako waya ez'abatuuze mu kibuga Tel Aviv n'ewalala yonna kwekwekalakasa okwatandisa akawungeezi ak'olunaku olwajjo ekiro ekikeseza olunaku olwaleero kyonna kibadde kikwatiridde mu kibuga Tel Aviv saako n'ebitundu ebirala nga angry demonstrators stage mass protest demanding ceasefire deal nga bagamba twagala kati kuteeseganya twagala kati kuyimiriza mu kulwanagana tukooye buli kadde okuzika ng'abantu baffe ng'ate Hamas ebadde bakuumye naye obaolyawo okugezaako okubanga muleeta amalala kyekintu ekiviiriddeko abantu baffe okwongera okulaba nti obulamu bwabwe butobukomoka mu bintu eby'ekijega emitwalo n'emitwalo gy'abayudaaya gye bwe gityo nno kwekweyiwa ku streets zino ez'enjawulo nga bagamba nti ekyamazima kiri nti twagala abantu baffe abantu bano njagala nkutegeeze mukwano gwange naddala main labor union tuuse okubanga bwetyo mukwano gwange evaayo neekunga abantu nabo ne bawuliriza yagamba nti gavumenti y'omusajja Netanyahu bwe tutagiteekeko akazito ategenda kubanga ekola ebyo ebigenda okutaasa obulamu bw'abantu baffe n'olwekyo ekitukakatako nga bawananyinki okwebeereramu tutondewo embeera eye netuyamba okulaba nti abantu baffe bano basobola okubanga bafuna akaganya akava mu mikono gy'omusajja Muhammasi bw'atyo nno mukwano gwange yabawamba wabaddewo ensiitaano wakati w'abeekalakasi n'abasecurity naddala mu kiro ekikeseza olunaku olw'oku mande mu kimu ku ebyo birabiddwa nga the largest anti-government demonstration is mu ggwanga erya Isirayiri mu kaco kano wano nsaasira n'ensuuka n'empisawo bannaffe aba ever right real estate bakabejja mu nsonga z'ebyettaka tebakujja
kujuza ate bakulekera stress uwabula nkubulira abo abalino kuyirawo mu bilino ofuna ekintu ekyenkomeredde kwaye kusasula plot yo kwe kufuna nechapa chayo kakati nno bakutekedde tekedde kanyanda phase tukubukadde mukaga bokka obukadde buno mukaga oli waddeme no busasula ekibanja mpola naye manya ntuwa malira yobwepa ngechapa chuchu kugenda mu ndyanga nolwekyo tugende buli omu yefunire ekyapa kye boveyo gwayagadde Masaka Road mujjo wanenkozi okulira nino university obukadde butano ofuna ekyapa kyo wali enkowe kali ky'obukadde 25 ekyapo banacho ate wali ligaluga Lake View autugamba ekyapa kyo kifuna ku ploti ku bukadde nkaga mu butano ajangu tujoge 2 tumukiriza kumalaga genda bwatyo okujjaunga tuyina mukwano gwange ekyensonga kyetumufunye oline takalyo tuyina kyapa kyalu jangu tukuyambe ebyo evaluate byekolera ddala mujja tusanga wali entebe ku lugudo olugende Kasenyi eyo kalina jonulabe iriko Abisa Banka fetuli waguru wa Abisa Banka wawalizi ya face za fejangosa iningire mukwano gwange ekyapa kyo omwaka 2021 obereko nekyogubalamu Karino, olotuwe yongede okutunulira ekiri munda mu ggwanga erya Israeli. Abantu bano njagala nkutegeeza abeekalakaasa baleekaanira waggulu bagamba nao twagala kati endagaano n'abasajja ba Hamas. Abali mu kudimandinga dati Israeli Prime Minister Netanyahu reach a ceasefire with Palestinian group Hamas to bring the remaining captives home. Twagala abantu bafenga bakyali balamu. Gwe Netanyahu olaba ababuwa bawulinyisa nnyonyi n'obatwala abali eyo seba abaana basiba kuzi beche abafe babonabona twagala abantu bafe twagala kutunyonyira twagala abantu bafe abaisraeli banji abete mu kwekalakasa kuno bagadde amakubo agakutuusa mu kibuga Tel Aviv ne batuuka n'abamu kubanga basalako woofiisi eya musajja mukulu Netanyahu mu kitundu ekya West Jerusalem mu statement njala nkutegeeze the hostages and missing families forum anti bakolo kati ekibiina ekibagatta ababayina abantu baabwe abawambi wa Hamas banono njala nkutegeze bagambye the death of the 60 hostages was a direct result of Netanyahu's failure to secure a deal to hold the fighting and bring their loved ones home even nabivudde ku mputi y'omusajja Netanyahu olumu atuuka okutunula n'afaanana sitaani okubanga bwati alimirako n'agaana okubaako byakkanye n'abasajja ba Hamas basobole okubanga batta abantu baffe they were all mad and the last few days munaku ezivuddeko emabega kati baawo Battiddwa nga bamaze okuwangala emyezi 11 nga Hamas ebakuumye bulungi gwe n'ogenda mu lunaku lumu n'otuuka okubanga obattirayo bannange nedda tusobola kubanga tugumiikiriza embeera eno Agile Dickman oyo nno kazini wa Camel Guard ono nga y'omu ku abo abafiiriddwa abantu baabwe asabye Israel to put more pressure on their government take the streets and shut down the country until everyone returns they can still be saved tugale gwanga ebibuga tubisaleko paka government y'omusajja ono omulabbayi ng'ewuliriza amaloboozi gaffe ekomyewo abantu baffe beekubyekanyako n'abasajja ba Hamas olutalo lusooke lubeere nga lusiriikiriramu awo nno wetukyatuuse mukwano gwange gw'omulungi akyewaddeyo n'okkiriza okutambula n'olutimbe olwa KSO